abalungi abaagalwa mbaniriza nnyo mu Kiteregga. Ate mbeebaza okubanga mulaba BBS Terefayina okuva olunaku lwatandikidde okutuuka kakati mu ssaawa zino we tutuukidde. Manyi nti muva kunyumirwa mbaga era muzirabye ne zibanyumira, abaakeddeko mu masinzizo nammwe mukulikeeyo nnyo, abi n'abatuuseeko mu bajjajja ne mukubako ku byoto nammwe mukulikireeyo nnyo ddala. Mukasa nabe nze nteereddewo n'olwaleero okubatuusaako pulogulaamu eno Ekiteregga. Manyi nti tuzze tugoberera era bangi bazze bambuuza ne bagamba naye kaakati ate ebikwatagana ne Yesu bijja bitya mu Kiteregga. Nabagamba nti okuva mapeera oba okulya eddaladala emabega ku Henry Morton Stanley we yatuuka okuyogera ku kigambo ekya Yesu wano mu Buganda, kyatandika okubeera nga eddiini ezo zifuuka ekyobuwangwa wano, kubanga Ssaabasajja Kabaka yasiima ne zibeerawo era abantu be ne bazisoma. N'olwekyo twagala nnyo okumanya ebyafaayo ebyo nga bwe bitambula. Mu nnaku zino twali tutambula n'omusajja gwe baatugamba nti bamuyita Katafiras, oyo nno nga bagamba nti Yesu yamukolimira bwe yamuboggolera ng'agudde ekigo, n'amugamba nti gwe tojja kufa bungeeta ensi yonna paka wendikomerawo. Omukulu azze atunyumiza emboozi eno ya mukulu agamba nti yamusisinkanako omusajja oyo yakolimirwa era ne banyumyamu ebibiri ebisatu sinakindi ne bakisimba ne kiroka. Ebimu ku bye baanyumya n'omusajja oyo byaffe ebyo tubatunyumizaako nga tuli wano. Si nze mbinyumya naye Profesa yabinyumya, kansooke musabe ababuuzeeko n'oluvannyuma tugende mu maaso tusimbule effumu we twalireka. Ssebo, nsanyusa okukulaba. Nsanyusa nnyo ssebo. Abatulaba nina essanyu lingi okubeera nammwe nate era nga nyongerezaawo twakoma mwongere okumanya obulungi ebikwata ku musajja wewaawo. Wetwasimba effumu ku mulundi guli twatunuulira nga omusajja oyo bamututte ewa paapa awo wetwakoma, naye nga tetunnatuuka kumutwala wa paapa waliwo abazze ne bambuuza nga baagala kutegeerera ddala bw'atandika ekikolimo kyekyo bwe kye balabanga ekikolimo eky'omukisa eky'obutafa yatandikira wa, yabeeramu mu ggwanga eryo mu Bayudaaya oba yaseesetuka n'agendako mu mawanga amalala, w'oba otandikira awo? Okay, kiribwe kiti nti naye yennyini tiyamanya nti yafuna kikolimo kuva eri Jesus era kyamutwalira ebbanga gwanvu nnyo okumanya nti ddala kituufu Jesus yamukolimira kubanga amangu ddala nga Jesus amaze okugenda oba kituufu ng'amaze okugenda yeddayo ku mirimu gye n'okola emirimu gye ng'omusirikale. Naye ekyewunyisa mikwano gye naye yennyini kyamwewunyisa nga tekyuka era nga mu magye mwe yali nga bawandiika abantu abapya abatongi abatennya okumusinga yatendeka egenda okulaba nga abalala bakula bamusinga bamulekawo bakaddiwa naye nga takaddiwa kati bakamaabe atogenze n'onzijukiza. Yes, waliwo edda omusajja gwe nasinkanako bamuyitanga Kopola Amaani oba akyaliyo batakyaliyo, naye ng'agamba nti yatendeka amagye okuva ku mulembe gwa Amin ne kugwa Museveni ng'atendeka. Yes. Kaakati omukulu ono naye yennyini yatandika okwewuunya nayoga nti kikyemu kikindiko kati olw'okuba nti bakamae bali kibayinza kumugoba kuba buli mulimu ogwo naye alaga kutuukiriza bulungi yennyini yeetamwa n'alaba nti ateeka okukola ekirala omulimu gw'obusirikale aguveeko kati bwe yeetamwa kyava atandika okunoonya ki kyanaakola. Mu byasinga okwagala ennyo yayagala nnyo okutandika okusubula Golodi mpozi n'okutandika okutambulako mu mawanga amalala. Eggwanga lyasooka okutambulamu okugendamu okusooka yali India. Olwo ng'anoonyayo Golodi kati mu kiseera ekyo yali yeetamiddwa okubeera mu gundi mu Jerusalemu lwa nsonga ti mikwano gye gyonna gyonna gye yabeeranga nagyo baali bafudde baweddewo ng'abantu bona ona baalaba bapya tebamutegeera bulungi babazadde juzi. Yes. Ate mukyala we bwe yafa tiyawasa mukyala mulala ng'akyali mu Buyudaaya. Mpozi ye mukyala gwe watunyumizaako gundi mukyala Lidiya gundi mukama we gwe yamuwanga amaze okukola omulimu kituufu kati bwe yalabanga ebintu tebimugendera bulungi. Lidiya oyo yamuzaalamu ku baana ekyomukisa omubi Lidiya bwe yagenda n'olubuto olwasooka tiyadda yafiirayo ewaabwe e Buyonaani era tikimanyiddwa oba ddala omwana yali amuzadde
kaya nolechi mukisere kile kapiteni nolechi ina muana nolo kati bila bino bila ito bina baure yali tawi wasanga kwa dokuzala gata na Lydia bya genda ngamba ngalitanda wasa Lydia na ibya Yesu te bina bawo tia ina yo ku mukazi na bana oh yali ali mulizi mtu mukisere kile wa miaka 3 atenga bo manyi boti bangu boti bangu wa manga mangu kuwasa kakati bya laba ngabyo nabi mugendera kimu mugendera burungi yechaye buda ya gichaye chapa kandi kaninye kaninye echombo ngende India waliwo echewunyo echaje mu chombe echo ngagende India ngagende India kati baba bali mu mazzi omuyaga ne kujja mungi nyo kumpi buli omu yali ayina ekintu ekizitowa ngayina kukisuula mu mazzi era yaga nti yafiirwa nnyo ebyobugagga bwe kati ekyamwewunyisa ekyombe ekyo bwe kyayiika mu mazzi abantu abatonotono abaawona y'omu ku baawona ekyombe kyaga nekigoba ku kazinga akamu agenda okutuuka eyo akajinga ako saakamanya erinnya lyako saakategeera kitwaliwandiika kati agenda okwesanga ng'abantu abamwetoolodde beyawonye nabo be bantu abawagira ennyo eddiini ya Jesus kubanga okubanga kapiteni agamba nti webaali mu lyato eryo batandika okuwakana ti omusajja yafiira ku musalaba nti yazuukira n'agenda mu ggulu kakati nga abasinga obungi ebintu tebabitegeere kubanga emyaka gyali giyiseewo mingi yennyini nga yabitegeere ennyo kakati yesu ava yeegatta ku bali abaali bagamba nti Jesus si mwana wa Katonda yeegatta ku abo abamuwakanya kati ebyembi eryato lyayiika mu mazzi lindako bano bagamba nti Jesus yali mwana wa Katonda ye ng'akimanyi ndi ddaladala nti kalinzaako bakazaala wa Yozefu baakula nakokukyalo kakati yeegatta ku bali abawakanya nti Jesus si mwana wa Katonda kakati ekyomukisa omubi oba omulungi abo ababonawo ku muyaga bwagenda okwesanga be baali bakkirizaganya okuba nti yazuukira era mwana wa Katonda mu bali abagamba nti si mwana wa Katonda nga ye yekka yawonyeeyoyekka yawonyeewo kakati olwokuba nti ali mu kuwonya bya bulamu bwe yasirika busirisi abantu abo ne babeera bakisa kingi gyali ne bamujjanjaba bulungi n'amala nabo emyezi ebiri emyezi ebiri bwe gyaggwaako kyava avuga nti banene nali ku lugendo lwange genda mu India kanyongere olugendo lwange byefiire mu nyanja kati kyava afuna emmeeri endala nemutuuse India kati bwatuuka e India yagenda okutuuka eyo ng'abantu baayo bakola ebintu bingi nnyo era bo nga transport ezitambuza abantu si ndogoyi oba mbalaasi wabula njovu kakati kyava atandika okufumba omutwe nti anaayimirirawo atya ekitundu kye yasooka okutuukamu ng'abantu abasinga obungi ekisinga okubayimirizaawo bulaguzi kukivita kalya bugabula lwemandwa yes kakati kyava asala amagezi ayiga engeri gy'anaasobola okuyingira mu bizinesi ey'okukuba ensaasi n'okusawula abantu eyindiya kati kyava agitandika n'egikola bulungi ekyava nawasi n'omukyalo omuyindi olwo ng'agikola bulungi byalagula abimanyi oba yali musajja mujagujagu ye bwe yatuuka eri eyangwa mangu okumanya abantu beeri kyebakola era ekibawa ssente kati naye natandika okufuna abajja ewuwe okugira ki okubalagula ekyeddirira natandika okufuna ssente bulungi nnyo kati anyumya nti omulundi gumu bamuyita ogenda okuyamba omuntu abantu abamu mu kitundu ekyesudde n'aleka mukyala we n'omukozi we omuyindi yali aguze n'enjovu ng'enjovu ezo zezidinganga transport kati olio eyajja okumunona ogenda okumulagula yamutwalira ku njovu ye ne bagenda naye agenda okudda awaka nga omukyala n'omukozi bamubbye ebintu byonna babitutte goldi gwe yali akuŋŋaanyiza enjovu bagibbye n'ebirala byonna
kati chikonko noche chimugenderako munyanja era golodiwe ye yasubamu ahena wano omuchara bamututte ne gundi ne golodi bamututte yes obusimu ne bumkuata kati mukora chabaga ntia iyo omuchara yali tamuzadde mu bana ya gamati omuyinge bali fana kufuna mwana kati obusimu ne bumkuata chabaga ntia India kanji abulire bwe ajabulira nagenda mutaki kati mutaki iyo yali yakatuka etaki ngafunye n'omusajja we amuweereza ngamuyita katikokula ayina omusajja we ngamuyita katikokula kati abaali eyo papa omunaawulira nti waliwo olwo emyaka gigenze ng'emeka India atadde jadda kubanga agenda e India emyaka gyekulungula mingi gisusse kumpi ne mu lukumi kubanga bwe gyabeera myaka bitaano yasisinkanako omusajja gwe bayitanga Muhammad Muhammad yajje wayise emyaka bitaano nga Jesus agenze kati yali amaze Muhammad yali amaze okugenda kati ng'olwo emyaka gitukulukiza kumpi mu lukumi eyo kati mu kiseera ekyo waliwo papa omu eyali afuga Vatican n'awulira nti waliyo omuntu eyalaba ku Yesu papa oyo bamuyitanga Girigori oba Girigori oba wakutaano oba wakubeka kijjukira bulungi naye ng'erinnya lye Girigori kati kyavaga nedda tikisoboka Girigori oyo yes. Soko omuntu weeko katono yes. Girigori oyo yaaluwa ye yakola biki Girigori oyo yaba okumanya nti wakutaano oba wakumi Girigori oyo weerinnyira ku bwa pop waliwo enkyukakyuka z'amaanyi mu Vatican bwe yaddira mu bigere bali bamuyita Kerementi Kerementi yali mu Falansa Kerementi byafuna obwa pop kyavaga nti lwaki tufugira e Vatican nze nga bwe ndi mu Falansa nja kufugira Paris era ekiseera kyeyamala ku bwa pop yali afugira Paris kati bwafa ne bazirako Girigori Girigori kyavaga nti aa bano tibategeere Girigori yali mu Italy kyavaga nti nedda bano tibategeera ensonga lwaki Vatican yeteekwa okubeera edikota yeddiini ya Jesus kubanga Petero Niro yamutira Vatican n'olwekyo kinokyo abatulize era abatulaba Niro yo gwe boogerako yali empula yali owaabaroma nga mu kiseera kye we yaliwo ne Petero yali avudde e Yerusalemi ng'ate agenze e Roma nga teze eddiini Niro oyo n'atuuka ekiseera ng'ayagala okugaziya olubiri lwe n'ateekawo ekyokerezi ne bookya amayumba mu kibuga naye abantu be beekyanga nga baagala okwekalakaasa n'ateekawo embeera egamba nti abasomesa eddiini ya Kristo balabika nga be baleese ekyokerezi bookeremu amasabo gaffe awo nno we bava okugenda okuyigganya Petero oyo n'okutuuka okubeera nga bamutta afiire Vatican bangi nnyo bajja bakibuuza bagamba nti ate eddiini yali eri bugundi buwalabu ate kituuka kitya ate Petero ye n'abanga akola ki bamuttira mu ekyo ekyokugamba nti we baali baleese ekyokerezi mu kibuga so nga ate kabaka yennyini Emperor Nero yali aleese ekyokerezi ekyo njagala tuwummulemu katono nnyo bwe tukomawo awo wennyini we tugenda okusimbulira mbakulisizaayo nnyo mukuwummulamu okwo ate era mbeebaza okubanga mukyagoberera nga tutereggera wamu pulogulaamu yaffe eno ekiteregga manyi nti waliwo eyakateekako kati essaawa eno oba eyakatwegattako tuli mu kuteregga ku musajja ayogerwako nti Yesu yamukolimira obutafa okutuusa lw'alidda naye tumulabye kakati ng'atambudde aguzeeko n'enjovu abaddeko mu India avuddeyo ate kakati atambudde okujja e Vatican awe Vatican we tukiddeko ne twogera ku Petero ne twogera ku Emperor Nero awe siwe twasimbye effumu w'oba olisimbula kakati Nero oyo yali wa byafaayo nnyo kubanga emabega eri mukiseera Jesus bwe yattirwa Kaisari yaliko bamuyitanga Augustus Augustus bwe yavaako kwaddako Tiberia Tiberia ye yalwako nnyo yali mutamiivu nnyo yes Tiberia bwe yavaako yakuddako Kaligula Kaligula oyo naye yali musajja bafuga Itali bebaali bakaisari be Roma Kaligula bw'avaako ne kuddako Kalawudiyas abavubuka enda kuzasugwa baita Kalawudiyo mpozi bwekityo kati Kalawudiyas oyo yeyazaala Nero
omanyi bajyanga basikiriragana abaana babakabaka kati nilo mu bakabaka bonna mu kiseera ekyo abaaliwo yali wakabi nnyo mu kiseera ekyo Petero yali e Jerusalemu avuddeyo nga engeri Kerode gye baali bamuyigganya ate nga Jesus yabaga nti mugere mu buli kitundu kyansi yonna mubuulire enjiri z'amawanga gonna yes kati mu kiseera ekyo Petero yali avudde mu Buyudaaya ng'ali mu Vatican era yali Archbishop ow'ekitundu ky'omu Roma kakati nilo ono bwe yalabanga eddiini ya Jesus ekulaakulana nnyo neyeraliikirira n'agamba nti ndowooza bano bajja kutwala empaya yaffe kakati kyava akola olukwe luli lweyogeddeko bawaayirize abakulisitiyanisi nti bebookeza amayumba bayokeremu amasabo gaabwe kakati kyava agamba nti kino kikoleddwa bakulisitiyanisi bakikoze nolwekyo kankwate omukulu gwabwe Archbishop yaba abeera ansalibwa nibakwata Petero kati namugamba nti nja kukutta nga mukama waabwe baamutta tujja kukwanika ku musalaba kati yekyavaaga nti munze munkomerere nga munsulisa omutwe kati nilo bamala okutta Petero nyina wa nilo n'afuna ekirooto nyina erinnya sirijjukira bulungi era saalifuna nyina n'agenda agamba mutabani we nti omusajja gwe wasse muntu wa Katonda era ndowooza bwetutegendereze impaya egenda kugwa kola kyonna kyonna ky'osobola olabe nga okwatagana bulungi nnyo n'abagoberezi be kubanga nafunye ekirooto nga ndabye ddala Yesu yennyini yaŋŋamba tisinga kimwegendereza mwasse omuntu wange impaya yammwe erabika nga esemberedde okuzikirira ate bw'oyogedde bw'otyo n'enzijukira nti ne mukukwata Petero yasooka n'adduka n'afuluma ekibuga naye bagamba mbu Yesu yaddamu n'alabibwako ng'atambula mu kibuga era Petero kye kyamugumya okukomawo ate ne bamukwata ne bamutta oba oli akubika naye nze bwentyo saakamanya bwentyo kakati nilo ng'amaze okuwulira ekirooto nyina kyamubuulidde yayanguwa yatya nnyo kyova baga nti apayi omusajja oli twamuziise wano kati awo webamuziika kyova bakuzaawo ennyo era kati yekyo kiyita St Basilica ekkanisa ya Petero St Peter era kigambibwa mbu bamutako n'ekisemiti ekyawandiikibwako ekigambo nti Patros Eni ekyomukisa omulungi natukake mu Italy naye saasobola kufuna kakisa ugendako mu Vatican kwetegereza ebyo byonna mpozi mu Italy ekirimu ekyamaanyi ennyo kyoyinza okutuuka mu nawe bw'oba ogenzeeyo abayudaaya bwe baali bakyali mu kagamba mu buwambe nga Jesus yakamala okugenda emyaka kumpi nga 7 genero gwe bayitanga Tito yaleeto yabawangula nga ayita mu lutalo olw'amaanyi ennyo yategeka ejjeri nga lirimu abajaasi 6,000 n'agenda alumba abayudaaya bonna n'abasaanyaawo abalala ne babuna ebiwabo kakati bwe yatuuka mu Roma bamusanyukira nnyo n'omuzimbira ekyafaayo era bwetuuka mu Roma mulimu oluguudo baluyita Farmers Forum ku Farmers Forum bazimbawo ekiyitirirwa era bw'okiraba kiwewuunye kiri kimu nti baakizimba emyaka 7 nga Jesus yakagenda naye bw'okiraba bw'olaba tekinologi gwe bakozesa akwewuunyisa era bw'obanga ofunye omukisa n'ogendako mu Italy obuuzanga nti njagala okulaba ku kiyitirirwa ekijjukizo kya General Tito ekiyitirwa ekyo kirina ebyafaayo bingi nnyo era buli agenda mu Roma ayagala nnyo era oba tokituuseeko oba kumpi tolabye Roma eyo nno twekoonyeeyo nga tumaze okufuna Girigoli akaayana nti bafugira batya Bufalansa ate nga Petero baamuttira wa baamuttira eno mu Roma awo we twasimbudde awo kakati Girigoli bw'alinnya ku wa Pope n'agamba nti Clementi alimba
tayinza kufugira tayinza kujja edikota ya kitabu cha Jesus mu Vatican yagitwale e Paris nolwekyo nzinga popo aliwoka akati kankole kyafayo nzimbe kanisa esinga obunene mu nsi yonna kokuzimba Vatican yene eriwo Vatican yene eriwo gyolaba ku nsi yakamala kukumpya emyaka 15 ngeyagizimba ye Papa Giligorio kati Giligorio bwe yawulira nti waliwo omuntu eyalaba ku Jesus ng'olugibera kumpi emyaka 15 naga tekisoboka waliwo akabiina akagala okuwubisa abantu bababuzaabuza yes nolwekyo nti bwe mba nga nze pop ate nga nze nze manyiddwa nga omukulembeze w'eddiini ya Jesus omusajja oyo njagala mulabeko ate abantu bangi batuula mu ntebe ne balowooza ti buli kimu be bakitegeera naye ng'ate olusi wabeerawo ababeera ebbalibbali nga bayimanyi bingi okubasinga kituufu kati kyeyava agamba ti omusajja oyo gwe bagamba yalaba ku Jesus bamundeetere mulabeko ajje ng'omugenyi wange kati mu kujja ng'omugenyi we papa yamwetegekera nnyo n'ategeka abagezi abaaliwo mu kiseera ekyo oba tubayite baprofessazi baki bayintavinga omusajja oyo baprofesa Kasawuli be bayita abaliwo mu buddo abaaliwo abagezi kimenjeera omusajja aliwo naye ndowooza naye nandibadde mwavu kaakati omusajja oyo agenda okutuuka mu lubiri lwa popo yasanga popo amwetegekedde nnyo yayungula abantu 40 abasajja abagezi ennyo be balonze mu firidi ze zitali zimu ne bayintavyuwinga omusajja oyo naye nga buli kyomuyintavyuwinga ebibuuzo amulungula bimulungule popo n'atya nnyo popo n'agamba nti omusajja ono tajja kuva mu lubiri lwange nga kikakasirira ddala nti omusajja ono ddala emyaka gyayogerako mituufu mu kiseera ekyo katafiransi bwe yabayita mu oro kitinda oro intavyu ey'ebibuuzo n'agamba nti aa tujja kumunoonyereza tulabe emyaka gye omubiri gwe guwangaala gutya mu myaka egyo 5 mabega waliwo sayansi asobole okumanya omubiri gw'omuntu nti guwangadde bwe guti tutegeezebwa nti mu Vatican mu myaka egyo era mu nsi ekiseera ekyo sayansi ow'engeri eyo yaliyo abakugu baaliyo abaali bamanyi okukebera obulungi omubiri gw'omuntu ne bakakasa emyaka gye yes kaakati poofu yakuŋŋaanya abagezi abakugu mu kumanya emyaka gy'omuntu baaleeta abasajja 6 be beekakasa nti bo be bakebera omubiri gw'omuntu bamanya emyaka gye kati omusajja bamwekebeza ennaku kumpi 3 nnamba ne bawa poofu lipooti nti emyaka gye tegitegeerekeka poofu yanyeenya mutwe n'okuluma obujigi naye kwegamba kyeneebuza owekenneenya otya omuntu n'okimanya omanye mukyala wange olumu yakiŋŋamba nekiwakanya yagenda n'agenda ekyayina eyo n'agenda omukaguju bakolera masaaji obuwale obali bukola masaaji nemugamba nti maama oyina emyaka 40 n'akyewuunya nnyo ng'era gy'ayina naye nga bamukozeko obukozi masaajikubanga kati kankutegeeze obukugu we buli bungi nnyo waliwo obuyondo singa omuntu agenda kukuba obuli nnyingo n'awuliriza ekyo kiyinza okumuyamba okumanya emyaka gyo ekyokubiri bayinza okukusala kakanya egumba lina envuga gye livugamu yes ey'enjawulo nga kiringa bwolaba emiti ng'egyo emiti waliwo abasazi b'emiti ayinza okusala omuti n'agusalamu bw'ati n'amanya nti emyaka gino omuti guno gwakamala emyaka bwegiki ate katonda wakitolo nnyo emiti egimu n'emyaka mulimu wakati gyesengeka mumanya nti guno omwaka gyakamala emyaka 10 gyakamala emyaka 20 nze byonna birabanga tusimya namunso bwe baba balemeddwa basobola okukusalako akanyama ne bakatwala mu laboratory kankuweeki okulabirako abasirikale baffe bano abapoliisi tubalimba myaka gyo mu kkooti bakimanyi kale mu kiseera ekyo sayansi ow'engeri ng'eyo yaliyo mu Vatican mu kiseera kya katafiransi ekyalira owa pop yes essebo kati bamukebedde omusaayi kaakati papa bwafuna lipooti nti emyaka gyo tegitegeerekeka yekyanga naga nti muti mwasoma sayansi abeera exact njagala bandetera abalala kakati kyova oyungula abalala 7 okujja okweregereza emyaka gy'omusajja ono era nabo ne balemererwa ne bawali popo lipooti nti emyaka gye tegitegeerekeka kati popo yasiriikiriramu n'alowooza ti kyemba nkola ki naye yali mumalirivu ti omusajja ono tajja kuva mu lubiri nga takakasizza nti ddala emyaka gye bamuwogerako gy'emituufu kyeyava agamba baleete ba sajonis abalongoosa abantu
kati nga yagamba nti teri mutima gwa muntu guyinza kupampinga musayi kumala myaka mingi myaka lukumi nga guli ya n'olwekyo twaga tukakase omutima ogugwe gwanjawulo n'emitima emirala omusajja ono bw'anaafa nze nga pop nja kulibwa kakati bakolanga bategekanga ebintu ebyo nga tebamubuulira wabula bo bategeka munkukutu bamugamba bwa nti sebo waliwo abagenyi abazizo okulabako jangu ogenda obabuuzeeko kati mukisengo bategekera okumulongoseza baali bategesa abasirikale abanaamukwata n'abasawo abanaamubaaga kakati nga kibatamanyi nti omuntu ekiseera kyamaze ku nsi amagezi ge alinga nga malayika kabe kasinge katonda oba yamuteekamu n'amagezi agamuwonya kati bwe yayingira mu luumu eyo mwe baali bategese okumulongoseza nayeyanguwa mangu okutegeera nti wano waliwo olukwe oluntegekeddwa mpozi kiringa bw'olaba abakessi abakessi b'olaba balina amagezi agatali ngaffe gaffe nze nasoma ku bukessi eddako nabusomako ngaobusomerawa nabusomera nawe katonofaane katafira kubanga ekibiina kya YMCA kyalinganga kumbiranye n'abarasa ng'ekibiina kye kya CIA kiraba abavubuka abali shapu mubeyigiriza obukessi kati eritulia lyalitwala lya Ethiopia kati emabegako eyo batwalangayo abavubuka abali shapu ne bayiga obukessi ne bakomawo mu nsi zaabwe okuketta abarasa kakati mu bukessi bayigiriza ebintu bingi nnyo ebyenjawulo omuntu omulala batayinza kumanya kati obukessi obwo bulimu ebyama abakessi ab'ennaku zino ajja ne ku mikolo ne yeeyanjula n'agamba nze gundi nze mbega atwala ekitundu kyegi balabangako ku mikolo oli nakugamba nze mbega atwala ekitundu kino kyonna oyo atwaba mukessi mutuufu nnyo kakati kankuzayo kukiri kati katafiras titwamanya oba yali yabiisoma busomi oba katonda yeyamuyamba naye engeri gyeyaliko omujaasi ate ali ku ddaala eryo eryoba kapiteini olwoza aba teyabisomaako simanyidde ddala kati bweyayingira mu luumu n'asensinga nti waliwo oluko lunkoleddwa kati amangu ago yali ayina amagezi ge getuyita hypnotism hypnotism ge magezi agawaggulu ennyo agasiriwaza obwongo bw'omuntu omulala yes kati amagezi ago awo wennyini ku magezi agasiriwaza ate ag'omulala bwe tujja okusimbulira abatulaba era abatuwuliriza mukkirize twongere okuwummulamu katono nnyo ate tukomewo mbeebaza okuba nga mukyekuumidde ku BBS Terefayina ate mu pulogulaamu eno ekiteregga tukomyewo nno n'ekitundu kino ekyokusatu ate nga kye kijja okusembayo olunaku olwaleero tutunuulidde katafiras nga baagala okumubaaga bamuggyemu omutima ogwo bagulabe lwaki tegufa awo wenyininyini we tuli era bwe twagala okusimbulira essebo kakati ssebo kapitaini bwe yayingira mu kisenge n'asensinga oba n'aketaketa mu kulaba kwe nti waliwo oluko olumukoleddwa kati kyeyakola yalina amagezi gaag'ebuzibu ennyo agasiriwaza amagezi g'abantu kati yakikola era abasirikale abe baali bategese okumukwata yabasiriwaza tiyakoma ku ekyo kyokka n'abasawo bonna n'abasiriwaza n'abasisita abaali mu kuyamba abasawo bonna n'abasiriwaza ekyaddirira bali awo n'obusawo bwabwe n'obubenseni n'ebiki nga ye abayiiya tebaafa byasigala biri abwe birina ng'ebizezengere kati n'ayambula omu ku basisita abaalimu nayambalanga omusisita nayita ku basirikale ku mulyango natuuka n'agenda era ekyo okukinaye nga tanaba kugamba nti abasiriwaza tolowooza okuba nti waliwo amaanyi gali agamulekawo obutafa nga ge gajja ne gasiriwaza bano yasobole okuwona kubanga sikiyinza kumanyira ddala amagezi ago ge yakozesa yayiga mayige kubanga bw'ogoogera bwotyo waliwo kyenzijukira nzijukira peetero
bwe bamukwata bagende bamusibire mu kkomera nga baagala okumutanga akyali eri ebuyudaaya bamaliya bakuŋŋaanire bamaliya basabe ennyo era ne wabaawo okusiriwa z'abakuumi Peetero ne basanga enguzigi nzikula eyagenze enjigirizo nazikutudde tolowooza tege magezi agaakomawo kubanga zikinza kugamba nti kapiteeni yagamba nti aga amagezi yayiga mayige naye kirowoleza obulowoozebwa nikibanga yali amaze ku nsi eyalina amagezi mangi nnyo nga naago mwegali kale nno n'abatolukako mu ngeri ng'eyo nagira akatego ka paapa n'akatebuka kati bw'amala okukatebuka n'atandika okutambula mu nsi yonna ekikongiso kiri kimu nti okuva ebbanga eryo nalyonna kapiteeni azaalabibwa era pulezidenti wa amerika yasooka okufuga amerika gwebayita washington biri mukwano gwe nga bwebabeera era yamuwangane ku magezi ng'afuga tiyakoma ku ekyo kyokka mu bulaaya waliyo omusajja eyali ayagala ennyo abakyala bwamuyita kasanova oyo naye yali mukwano gwe ate kasanova naye kasooka eddabeerawo ebbanga sigwanvu ni myaka kumpi nga bisatu ebbanga sipamu myaka bisatu yes sekyo kyokka kabaka omu ow'omu bufalansa bayitanga king lowis yali mukwano gwe ate sekyo kyokka n'emirembe gino egyaffe bangi nnyo abazze bamulaba era gwe omu ku bo nze omu ku bo ate n'ekirala nina okubategeeza ekyessanyu ennyo nti nze nawandiika ekitabo ekikwata ku musajja ono ekiyitibwa ekya kitabo kyange kyafuluma 1985 nga kali nali nsubuga akyaliwo ekitabo ekyo kiyitibwa byetumanyi ku yesu era abakyagala mujja kukituubuuza tujja kukibatuusaako mu kitabo ekyo waliwo omulangira omu emengo ng'omulangira oyo mu kiseera kino abeera germany mukwano gwange nnyo mulangira frederick kimbugwe omulangira oyo azaalibwa muganda wa ssekabaka muteesa gwe bayitanga kimera abasinga obungi bamanyi omulangira oyo ng'omuvuzi w'ennyonyi kati omulangira oyo azaala omulangira ono frederick kimbugwe nze olwokuba nti abalangira bayita bakkojjange kati ndi saava kati bweyaba ekitabu kyaye agadi kati abanyi kaffe kano kepakulapakula nnyo kawandiika ebintu ebikondoza okusanyusa abantu naye kakati bweyakigula nekimusanyusa nagenda nekye egermany naye kakati aba ali egermany mu 2018 mu january awo nalaba nga abantu begugunga mu kibuga ekimu kibayita munic kakati bwe bagenda okwetegereza bagenda okukisanga babagamba nti aa omusajja atafa abadde mu mosico alina abantu bazze okulabako wano yes kati omulangira kyavanayaga nti o wafe waliwo omuntu eyamuwandikako kangene nange mulabeko ekyomukisa omulungi oba omubi mu bonna abaaliwo yeyali omuddugavu yekka eyaliwo mubagenda okumulaba ye muddugavu yekka eyaliwo kati kapitan firas bwe yalaba omuddugavu naga nti mumpitire omusajja oyo omuddugavu mulabeko mubuuzeeko mulangira kyavasembera waali nomubuuze nti ova mu nsi kimu afirika kiva mu uganda kale nno kakati ne bakwatagana era omulangira yakomawo namubulira ekintu ekyo nensanyuka nnyo era neŋŋandi bwenafuna omukisa nja kumutwalako omugundi mu public medias akyongera okukibuulira abantu era omulangira abamumanyi tuli naye kale n'olwekyo ekyakatafiras si lugero kyoba wakayima yakola bwati kyekintu ddala ekituufu era waliwo essuubi nti oba oliawo katonda ajja kutuyamba gye bujja nga tukwatagaye n'abagenyi nga bamulako nga nomulangira mwali katafiras tumukyazeko mu uganda egyo essuubi tukyalina lingi ebyokumuleeta yes kakati awe njagala okumanya ebyobulaguzi bino yabikomya abana kati akyalagula asimanyi kubanga nze nga bwe nkutegeezezza nze bwe nafuna omukisa okumulabako puroguramu yali ya ssaawa 2 saayongera kwongera kumubuuza kalonda asingawo kale simanyi jyo ddala oba ebyo akyabikola era ndowooza kati ngala tufunye omulangira amuliire ku lusegeri oba oli awo tuneeyongera okubimanya nga tuyita mu mulangira oyo yes kakati tomanyi byakola naye yeeyimirisaawo atya emyaka gino gyonna yeeriisa atya ayambala atya akola atya sente basaasabiriza busabiriza nga bamuwa abayudaaya banne oba
ekikulu kiri bwekiti emirimu gye mingi nnyo ayina banki zezize yagula amasheya mangi makampuni agatali gamu bw'ogula amasheya oba emigabo mu makampuni sente zekola zokka gobeera obezi wantu n'ozirinda bulingi ku akawunti yo kakati tulowooza ne akawunti yesinkadde nnyo nanyiniwo bwabanga ayina emyaka 10 akawunti teriba nkadde nnyo nnyo aziriniwinganga okusinza buli mulembe ogubeerawo kubanga ye buli mulembe ogubeerawo yeyubula n'afaanana n'omulembe ogwo oguliwo era waliwo akakodyo nti buli myaka 10 akyusa amannya buli myaka 10 ndowooza olwasi ekyuliteye kwezi kuno wangamba nti Isaac ani Kapteni Isaac Alakudia Katafiras gemanyeko kubyedera mbuto ninaudya konga baga nti bamubatizaako ng'akkiriza okusoma eddiini y'ekikristaayo ne bamutuuma Joseph ekyo kisoboka naye mu kiseera kya leero kati ayitibwa Saint Germain the Imoto County bwe yeyita kakati Saint Germain the Imoto County kati bwe yeyita buli myaka 10 akyusa amannyage n'akyusa n'ekifo gy'abeera kimanyi ddala kubanga mu Latin America gyasinga kati okubeera ddala mu nsi eyitibwa Peru gyasinga ddala okubeera oba n'akyusa tetumanyi naye ng'okumala emyaka mingi abeera ddala kati mu Latin America eri egundi erasha gy'ogambye Moscow bwe yavaayo n'akwata eriddeeyo kugamba omulangira kutegeeza nti bwe yali mu kibuga Munich ekya Germany n'alaba nga abantu bagugumuka nga babagamba nti omusajja atafa ali wano abadde mu musiko ayina bazijja okulabako wano kakati nno nze omulangira yanyumiza bunyumiza simanyidde ddala omulangira oba yamugamba atya nti bw'anaava mu Munich n'alagawa ebyo tulina kubimanya nga twogeddeko n'omulangira kubanga emabega eri baŋŋambako mbw abadde nga ajja abeera mu mawanga ag'enjawulo naye nga bwe batandika omutegeera ennyo ng'asenguka ng'agenda mu ggwanga eddala era mbu nga amawanga ago gazze gawandiika ebitabo bingi ebimukwatako okusinza ku byakoledde mu mawanga ago ekikulu kiri bwe kiki nti amawanga agamu ogeza nga europe yo akyalayo nnyo amawanga g'omu europe agakyalira nnyo newaffe mu afirika gyatajja anti eno mu afirika waliwo obuzibu obutonotono kubanga mu nsi z'abawalabu ne afirika abantu abamubeera ku lusegere era bamuwa amagezi bamugamba nti okyalayo nnyo kubanga ensi za afirika zirimu kyetuyita babalizimu babalizimu kyetwandikutte nga obuseego oba obusirusiru ti omuntu bwomulaba nga bakugamba ntafa oyinza okuga nti bwemukuba akasaale kange kano tekayinza kumuyitamu oba effumu lyange tiyinza kumuyingira kale nno ebyo ebimu kubisinga okubeera ebya tayiti ye omuntu ali konkushuwa nti tajja kufa ekiba kimutiisa ebyo kiki nedda yenyini takimanyi ntagenda kufa kubanga ebyamutuukako si yabyeyagalira naye yalaba bulabi nga bimutuuseeko n'olwekyo alina ekirowoozo ekyokufa eba okufa kutya yes kubanga wabeera tayagala bamukuba ebifaananyi takwata bantu mu ngalo kale yino ebiraga nti omusiga covid kitumanyi kale naye yino ebiraga nti okufa akutya nnyo yes okufa kutya naye n'okutuusa ku ssaawa ya kaakati akyayinamu kiri ekigamba nti omulenzi oli teyali mwana wa katonda yali mwana wa yozefu oba kati yagenda akitegera n'akivaamu ebintu ebyo bizibu okubyogererako ddala kaakati wano kubanga ye agamba nti okuva mu buto bwe yali amanyi nti omwana oyo azaalibwa yusufu ne mariyamu okusinza ku ngeri gye baali ab'omuliraano enazaaleti eyo ate nze olw'okuba nti siisula nnyo kuwulira nnyo ddoboozi lye simanyidde ddala oba yakakasa nti yesu mwana wa katonda oba mwana wa yusufu mu kiseera kino sikimanyi bulungi yesu naye nga watugamba kati tutunulidde emabega eri nga tumaliriza pulogulaamu eno tutunulidde emabega ng'omukyala gwe yasooka okufuna yagenda n'olubuto teyaddamu kumulaba tulabye ono omulala bamumubyeko omuyindi wakati awo yawasaako famire ye zikyaliyo oba yali mu nsi bw'omu talinayo naba musaayi gumuvaamu kyenamanya kiri nti yawasa abakyala era yagamba nti yawasanga abakyala nga ba myaka kumpi 13 n'alwa nabo
nga ne bakaddiwa ne bamulekawo yazaala era okakasa nti yazaala nze omulundi gumu ndowooza nakutegeezaako oba oli awo tinali ntambula mu kibugo kino ekyaffe ekyekampala nga njagala nfulira njagala okunywa ku kakaawa ekizimbe kiyitibwa Diamond Trust ndowooza okimenyi mu Kampala wa Diamond Trust mwalinganga mudda restaurant nga ajudukanya mukyala mu Nyarwanda nagenda mu restaurant eyo okunywa kakaawa ne ntula ku mmeeza ng'eriko entebe bbiri kati nze natulako omu kaliko entebe satu nze nentula ku emu naye mba ndi awo abazungu babiri ne bajja ne basa ku ntebe kwe nali ntudde nze nalina amawulire gange ge nali nsoma mu kiseera ekyo gyali mu kiseera bya mu myaka gya 80s twalinanga muli kubayitanga Uganda Agas oba wagalabako simanyinagalabanyo amawulire gwe nali nga tadde wabbali wajjo yes kakati omuzungu kyava alaba nga amawulire gange nga tadde wabbali kyava nsaba kisebo nsome ku mawulire go nimukkiriza n'agasoma naye bwe yalaba nga mazeemu kaawa wange n'atera okugenda kyava aganziriza abazungu manyi okusinga nga bwe okimanyi bali polite nnyo ayanguwa mangu okweyanjulira kyava neebaza nti webale kumpaka mawulire okusomako amannya gange nti nze Katafiras nze Charles Katafiras kati bwe yogeye ekigambo ekyo erinnya erya Katafiras nze nenekanga nnyo kubanga wali olimanyiiko nti uwe erinnya eryo walifuna otya era gwani kanyongera okumanya ebikukwatako ennyo nagamba nti lwaki bwewunyiza nnyo okuwulira erinnya lyange nemugamba nti erinnya lyo nti nze ndimanyiko bingi era ndimanyikoko n'ebitabo nimanyiko omusajja Jesus gwe yakolimira n'aseka tweyanziza nnyo tweyanzeeke omuganda agamba nti ebirungi biggwa byokya n'olwekyo bigambo mbiwulidde emboozi eno tujja gikomya wano okujjako bwe tunaaba tufunye omukisa aye ne tusinkana omulangira ng'ayinawo ebipya ebyawukana ku bino by'ayinza okutwongera naye mu kaseera kano se bwe tukwebaza era nkusaba osiibule sabise nnyo okubeera namwe fenna nga tuwuliriza ebikwata ku musajja ono era nebaziza nnyo aba terefayina okumpa omukisa guno okujja okutegeeza bannayuganda ebintu bino nga bebifaanana era bwe muli kiriba tufunye omukisa nate ndyongera nembabuli ebisingako naye nsanyuse nnyo okubeera namwe olwaleero ssaabasajja awangaale ne terefayina egende bulungi mu maaso amiina nange sinza kusukka wano naye mukasa nabe nze mbadde batuusaako puroguraamu eno mulangira Sean Simbwa yali ku ludda olwa kamera ate nga bali ne Kalemera Robert omwana eddira empologoma ate nga Akram Namugera yasazesaze ebifaananyi fenna ne tubagamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.